musajja wattono nobert agola opira gwe tusanze mu ssomero lya mengo siniya school bw'omulaba ng'amwenya tolemwa kulowooza nti ebibe birungi agola atubuulidde nti y'mu ku basomesa abaafuuyo oluwa olujjudde okweraliikirira oluvannyuma lwa gavumenti okubaa wa ssente ez'omu nnyu mu kifo ky'omusaala

abayunatu batubulidde nti waliwo naabalala abakoseddwa abasomesa abasinga tebanabakukolaki kufuna musala gwabwe district endalizikoseddwa tulinayo kabaale tulinayo kasese tulinayo sereredistrctabout 0 of s 1515 omubabiri bafunye , ,000 omu afunye60000 mu kiseera kino ng'abasomesa bakyayiiya ekyokukola abakulembera ekibiina ekibagatta bagamba nti bagenda kutuukirira abakwatibwako ensonga bateme empenda ez'okutereza ebyasobye tupulaninga okutuukirira abakama baffe mu ministry of finance ne accounting officers mu kcca abasomesa bagamba nti kino kye kiseera gavumenti yeetereze kuba buli lusoma olw'okubiri wabeerawo emivu y'omu misaala n'ensimbi eza upe ezimanyiddwa ennyo nga capitation grant abamu balowooza nti kino kiva ku sekondi tam okubanga mwaka okuggalawo omwaka ogw'ebyensimbi no kugulawo mujja anist wisdom kiyonga ntv ku ssaawa emu